yabakoze eki Flavia tikiyomba oba alwanira abasajja abalwanire muno mu Uganda tugenda alwanira abasajja oba abalwanira abalwanire nawulidde mu Flavia ava mu ntalo z'abasajja ave mu ntalo z'abasajja adde mu z'abaki olunava abantu bagala abakazi bannaabwe abakazi bagala abakazi bannaabwe olunava abakazi balwanira abasajja bagala abasajja balwanira abakazi balwanira abasajja kiche mwagala ekituufu muve ku MP w'egomba to B Flavia agenda yita mu ku MP era tugenda kulinnya ebimotoka tukuba obudodi olwa Flavia ani agenda kuva kunta wamanange ndi mabega fe tuva kuntalo z'abasajja nalabe balese ngo musajja muzima Flavia yajjamo olubuto zima oba yajjamo olubuto oba yabbo musajja oba yakolachi MP to B o Flavia Gomba constituency tuleta Flavia Namulindwa kubula mwana kwesitukira habula bananga America baluma nola bolita ina na passport tatukanga ko Zanzibar anti Zanzibar tibatwala wadi Zanzibar osobola ogendera ne ku national ID tamanyina na bulumi muntu boyita mu kufuna visa muri ku Flavia mumanyira abulembwa za kunozewe dembe nola bano muntu nga munako asemba yali ku Flavia avuma moje wa right avuma Flavia Namulindwa MP wa fe to B era abana begomba mumulabiranga ddala oyo Flavia Namulindwa ngenda muyirawo omubiri Flavia Namulindwa ne Rain omusoyisoyi lubaga wadi tulina funa akaluluke lubaga aka Rain obed tufune naka Flavia Namulindwa wali eri egomba mwatandise dio manyira Flavia mbwaze wedembe bannange nina gwe nawulidde mbu America ya mulema oyina no wa family asobola okuyita interview ya America mukimanyi okufuna visa ya America otuuka kadinisa kwa muzungu bwoti nokayimirako nakubuuza ebibuuzo bikuluma ne bakudiza ipapula byo visa bagikumirawo si bino ebya Schengen nti oteekayo n'olinda bino ebya Canada visa yo mu America bagiku wogenzeyo ku interview romanya njifunye oba njifunye muli ku Flavia ina visa ya America bangamba n'okungamba ina n'akatabo ka America nga mudda ku Flavia mu discuss nga mumumanyira bananga abantu tumanyeko we tukoma content tumwetaaga naye tu respectinga abantu Flavia yali avumyani nse sandi olereza Flavia naye Flavia si muntu wantalo kikazi kyatu kibeera mu kwesekera saawa bina lwakuba yakomyewo nti tugenda kuba akaluluka egomba mutandisa omulwanisa fe tugenda kuyirawo Flavia Namulindwa omubiri mpaka kufa mpaka wanatuka n'agamba enough is enough naye kitali ekyo nze ne Flavia tugenda muwolereza gye bakoze eki buli live jola bamukazi watu musima empapula za America za mulema goina zawa olaba neze Uganda toina national ID oli mu Uganda naye nawe empapula za Uganda tozina national ID tojirina atolo Flavia goliko gogame empapula za America gozalima gwe ne national ID eyegwanga lyo tojirina wadda akatabo ka passport ke Uganda sika 2.5 akokulinda na mudda ku Flavia mumanyira ani yabakiriza okumanyira Flavia oba bufumbo bwagaana it's okay abakazi bafumbiddwa obufumbo ne bugaana tetugenda kubeera ku ekyo siya mbo bufumbo bwa mulema gote bwa kulema olaba bulema bazadde ba mwatolo Flavia mukazi watu Flavia is still young kiri myaka nga 3.5 awo bufumbo bwa mulema gugenda obugezeeko bamekabwe bulemi obufumbo tetugenda kupima achievement ya muntu ku bufumbo obufumbo bulemi abantu bangi olaba bakubambaga ne bavaayo no nina nomukazi genda laba no ku TikTok bamukubembaga omusajja namukuba nava mu bufumbo olaba beba wasiza mu bitibwe ebitotomoka bebatuka ne bava mu bufumbo atolo ki Flavia kyaffe mwesonyiwe Flavia Namulindwa mwesonyiwe fuula Flavia si wantalo muvume fifida queen ya basente z'abaana muve ku Flavia kibaleme kukutuyambako tuli mu kugira bipapule Canada tuli mu tuwega senerita kagwa tuli mu kuyambako bana be babba tuwandikide gundi ye Canada tuli kwebyo mwandi tuyambyeko ne mutuweleza evidence amala ne fifida queen eri mu Canada ne bamubaka ne bamanya nti yabba at least record ne mubako mbumubbi than yokulwanisa Flavia lwaki mulwanisa kikazi kyattu kyakomyewo kwesimbawo moji muchita wanya mental ate bangambye na mulwadde kikazi kyattu kibadde kitudobera mu Uganda kati omusana gwa Uganda tigwakite gukimanyidde si kyekiseka buli ssaawa kikazi kyattu muve ku Flavia waffe wamma abantu begomba Flavia ajja nagenda bwakalu bagenda kamukuba gogenda teka mu sente meka kuza campaign ze nti ziri mukuluma oba kalulu bakamukuba it's okay era politics bwate kubako omuwanguzi nasembe kati gwe sente zagenda okubisa campaign kulikeza mamawo
nti zatandise okuluma mu advance oba zirike zatatawo oba ezabbawo bwe baba bagenda mukuba akalulu it's okay ziri sente ze ogenda kuteekako mmeka ezitandise okuluma mu advance mwesonyiwe Flavia Namulindwa Flavia tuli mabegawo tugenda kunoonyeza akalulu weesonyiwe abalalu oba obufumbo bwakulema bukuleme bote bwabalema oyinza n'okusanga omuntu agamba nti obufumbo bwamulema ng'alina abaana badada abasajja bana muli ku Flavia tofunangako wadde sitiika ya Dubai tofunangako sitiika ye visa kyenyangu ofuna waneeno Dubai ezo Dubai zibana za WhatsApp ne visa ya Dubai togifunangako eya WhatsApp gye bakusindikira ku WhatsApp wadde kasi toyina wadde kasitiika ka South Africa mu katabo kumanyira Flavia namwe mulimba Miam team Flavia by the way era tugenda buli kisa amanyira Flavia ngenda kuvaayo mbagambe ku mumwesonyiwe sente ze yaleso kubisa campaign tekuliko za maamawo ayena asanga omuntu avuma Flavia nze mu tagging nzije ambulire chechi muvumya Flavia atojja kumbulira ba maama wali mbufumbo bwe muda kuba namwe mbo bufumbo bwa mulema maama wali mbufumbo oba baganda bo bonna bali mbufumbo abamu muli banzalo nyamba sajja bana oli ku Flavia oba America ya mulema kasagwe Uganda ogisobodde mutambulira na ku boda mutumya falasi app mu Uganda yali bulaya yali Flavia gwe cheche akulema toli mu Uganda toli mu Nansi Uganda gwe tekulemye eno Uganda ogendo zali mwange kuli munnya wojiyungira olaba nafa abalina wa tusente otutonotono tetunayunga tukyali ku 3-0 Uganda yakuyunze dda muve ku Flavia nzonda Namukasa ze mpa abantu abansinga sente ekitiibwa Flavia mugagga ina sente ze kanvene ku Flavia kuba kirina n'akatabo ka America goyina akatabo ka bulu abamuti mukalira na kaina ne national ID okyagigobako bakubuuza national ID eri wanki abigobako nga nawe odda ku Flavia discussing ng'omanyira ina Uganda banange badiya nalabye ono upcoming artist Lil Pazo begase ne bebamye kadi naye zikamba bulire ebigambo bino abana Uganda tetuli basiru kyekisooka abana Uganda tetuli basiru kubanga abantu bebamye kadi mubamanyi baba balina kuvaayo ne boogeza obusungu obuyitirivu ekyo fenna tukimanyi we bakuma ekintu ogenda kyawo ekintu naye omuntu yenna nga ayagala enkyukakyuka ne baba bakumye kadi tekitegeeza nti enkyukakyuka togyagala era bye nagambye Rain ne ngamba Rain tuli mu kutandika because Rain agenda kwesimbawo olubaga ne mugamba Rain bwe bucha ku macha ne bakuma kadi what is your take nangamba alimanya nti balabye nti munafu supporting oyo gwe bawadde yoyo omuntu ayagala enkyukakyuka naye se bwe njagala nti Namukasa njagala kadi we bani makadi netandika okwogera bansaba milioni bweziti that means nali saagala nkyukakyuka nali njagala kifu so kati Lil Pazo ekisooka you were struggling artist you are an upcoming artist oludde mbu upcoming ebbanga nebbanga okolera ku bigambo oleekaana buleekaanyi tolina music tomanyi kuyimba tolina future mu music this I can tell you tolina Lil Pazo kankudiremu ebigambo bino Lil Pazo you are an upcoming artist you are struggling artist tomanyi kuyimba you stupid kuba tosobola na reasoninga inti no bwe baba tebazze mu kivulu kyange lwaki tebajja mu kivulu kyange tosobola tuula wansi kuba nakulabe kati obwongo bwo oli mu kudda ku live z'abakabata oli mu ku inviting abantu bavuma ekibiina kya nuupu nengamba kati ekisooka Lil Pazo tolina numbers kizolina Lil Pazo nga ne jjajja wange w'omukyalo takumanyi numbers tolina numbers tolina kyamagezi kyogenda kwogera okujjako okuwemula tetwagala abawemuzi twagala abantu mulaba oyo saha yogera point najireka Lil Pazo tosobola na reasoninga nga muntu ategeera ekintu kyosobola kuwemula ekimina ky'obufuzi tetwetaaga abawemuzi ate Bobi Wine bwe yagulawo nuupu teyagulawo Firebase mwawule Firebase n'ekibiina ky'obufuzi ogenda kuŋŋanya abaana ku live bavume ekibiina kya nuupu ogenda kuŋŋanya abaana ku live bavume Bobi Wine naye kino nkikulayirira ebigambo bino nabigamba ne Gravity ku simu tolina kiddako tolina luyimba ogenda kuleeta abaana ogenda kuwemula tolina luyimba era ogenda kuddayo byebundi byesiba mbagamba omwaka guli ebiyenje byajja mu ddiiro kati guno omwaka ebiyenje bidda mu kabada omukolo gwawedde kati Lil Pazo kandabe ekyo kyogendo tuwa 2025 tolina kiddako tokirina ogenda kuleekaana n'ebyogenda okulekana ogenda tuuka biggweyo ate ogenda leekanira mwezi ogenda kuleekana naye twetaaga music gwotalina tomanyi kuyimba oyimbanga buno obugundi emessage batuga tomanyi kuyimba
oli upcoming o struggling ne career yo naye ne mudde kubannamwe muti obola muvuma n'okunganya be bamye bonna kadi bateese eki gulawo naawe ekibiina ye gwe wasoma kyenkana ky'okugulawo ekibiina muve ku kibiina kya nuupu mubeesonyiwe tolina luyimba nze no Uganda yansobera buli muntu atalina luyimba buli muntu ayagala tumwogereko era agenda kuvuma Bobi Wine avume nuupu tumwogereko but Lil Pazo your time is over obudde yedwa kinkozesa oluzungu batumanyina luzungu obudde bwo bwaweddeko nuupu tetebagala muntu ogenda bongerako ki omanyi ebibiina by'obufuzi ebyo nze mbabulira si NRM CDP FDC NRM bagala omuntu alina kyabongerako kiki ogenda okwongerako first of all toyina numbers King Sai lwaki bamwendosinga bulungi King Sai has numbers ate ne bwaba reasoning omuwulira nze siwulira nko King Sai nga awemula naye ayogera point n'agikubawo n'agamba akamwanyi kaliwo emwanyi bagitujjako kati baba ne bazina mbinyebo twagala abantu aba reasoninga tetwagala abantu bawemula luli wayisamu katikira amaaso kati golowooza tuba tukwagaza ki nuupu eba ekwagaza ki terina kyebagaza singa wali oyagala muntu kujja ku kivulu kyo wandiise Sauda Madada oyo Sauda Madada bamuyita everywhere you go buli wendi bankufuna kati Lil Pazo we wandiyagadde okobo nti abantu ba nuupu bakubeerere muwandiise Sauda Madada yandiise naye gwe nolowooza ati Bobi Wine anaki kati kambuuze buli mukolo ogwa Buganda wali olabeko kabaka nga abaayo kabaka bw'atabaawo asindika ekisiikirize eki Katikiro najja n'amumyuka oba si Katikiro ne basindika abakulu b'ebika wandiise Sauda Madada kubanga Sauda Madada yandikigadde ekivuluukyo bwe yandivuddeyo n'oyimba ebyo ebiyimba bye ebyebuwemu n'amala nadda ku stage n'agamba nti people power our power Sauda Madada kati wali osuubira mbu Bobi Wine ajje ku kivuluukyo very stupid you're so stupid Bobi Wine twagala mwene enkyukakyuka toyingira nkyukakyuka lwa Bobi Wine because you will feel disappointed yingira enkyukakyuka ku bintu byolaba ebirumya abantu naawe ebikulumye kubeena enkyukakyuka struggle gye boogerako si ya Bobi Wine bwona yingira struggle ng'ogamba Bobi Wine ojja kwagala mu meeting nga Bobi Wine takyali nga Namukasa nti onkubira ne nkugamba ndi wano jangu onsange yingira enkyukakyuka ng'ogiyingidde si lwa Bobi Wine ng'ogiyingidde ku byolaba nti akamwanyi kaaliwo kati tekakyaliwo ng'ogiyingidde olw'enguudo ng'ogiyingidde olw'amasomero ng'ogiyingidde olw'embeera y'ensimbi tukola tetufuna yingira ng'olina ennaku ku mutima eyo gye ndi mu bajjukiza so togiyingira nti Bobi Wine ngenda genda musange antwale simanya neekube naye ebifaananyi kuba abayimbi abasinga abajoyininga people power baba baagala Bobi Wine abapositinge batekeyo ebivulu Bobi Wine ajje yingira ekibiina nga tolinaako mbusimanya I want to benefit twagala oyingira ekibiina nga ffenna twagala ekintu kimu tusiza wamu nti twagala nkyukakyuka tukooye enfuga embibi simple tonafuna na copyright gye mwandisimbyeko amaaso ne muteekako essira naye oli ku Bobi Wine oleekaanira okuŋŋaanyiza abantu kati gwe Lil Pazo nkugamba ebigambo bino buli wonaagamba ku Bobi Wine ekigambo ekyekisiro ekibiina kya nuupu ngenda kwambala kimafia olaba nti oli upcoming naye ojja tukanga n'obwapcoming mbukugyeko nga tetulina we tukuteeka mu category ebyo byoyogera ennyo n'oleekana n'okwata enengeregeze ojja kutuuka nga ne mu bantu tokyasobola beerawo bobo oyagala nti simanya mbu nayimba ennyimba wayimba ennyimba yes what next wayimba ennyimba abantu bayimbye ennyimba za change obadde oyagala Bobi Wine akuweke ku mugongo Lil Pazo totumanyira leka abantu balina ennaku yaabwe abaagala enkyukakyuka beesonyiwe munayimba ennyimba wayimba ennyimba kyeki nze bwe mba ndi mu nkyukakyuka I do not expect nti Bobi Wine agenda ku yenze siri muyimbi nti anampanika waggulu nenfuna abawagizi mu concert nze bwe mba Namukasa nsazeewo yingira enkyukakyuka mba ngenda giyingiramu ku mbeera eri mu ggwanga wabula nze era kino nkigamba buli omu nene gwe nagamba naye enkyukakyuka Bobi Wine oyo muzibola ne mugamba bw'oba oyingira enkyukakyuka togiyingira lwa Bobi Wine giyingire ku bizibu by'olaba n'okunyigirizibwa kw'oyiseemu
awe enkyukakyuka ejja kwanguyira naye buli lwoyingira enkyukakyuka ddala mu abayimbi mbu osuubira bakuwanike osuubira bajje mu bivulubyo that means gwe naawe olina kyonoonya olina bye weeyagaliza so bw'oba oyingira enkyukakyuka tubasaba giyingire ng'ogiyingidde lwa bintu by'olaba mu nsi nonti mbu simanya bwebweni alina okumpa nika simanya alina okumpa gira simanya alina okumpa drop please temuleeta ebyo bintu byammwe bya kisiru temubireeta kati Lil Pazo njagala bakuwa obubaka buno buli lwonaavuma banno ngenda kuyingira sijja kuvaako mpaka weteeka mu ntale zitaliyo bwe wagenze n'oyimba ani yabadde akuganya oyimba yani yali afulumiza ekiwandiiko n'agamba nti Lil Pazo toyimbira namyalo lwaki weteekako entale zitaliyo bwe wamaze okuyimba teri yakugambyeko ye Lil Pazo gatugambako ngaani because you're useless you don't have numbers toyina kyo addinga bakugambako ngaani totutawaanya Lil Pazo totawaanya abantu balina nnaku yaabwe abaagala enkyukakyuka nze ne bwe mba njagadde enkyukakyuka sigenda kwesimbawo mba nja kusapootinga busapooti nzina kulonda simple sirina kyensuubira naye mbusima nayimba wayimba ki gwe nyimba zoyimba osobola oziwuliriza ng'olina bagandamu osobola okwewuliriza singa obadde nga nze mbiyimba n'obiwulira tumanyi kuyimba oyimba nga akamese ke bamya amata totugamba ebyo bintu byo bya kisiru olaba ebyo bulijjo byolekana wano ku intaneti n'olekana simaya sadi story wallahi billahi Lil Pazo tugenda kugwaba ekyo kyo nakyo yamye aba buli lwonaavuma banne ebiteetaagisa nga nkujjira buli lwonaabamanyira nga nkujjira ate ogwo omulimu nagwewadde sagala wadde ebisatu ebyo bwewamanyira okujja wano ku live newerekanya n'oyo tinti akutudde enviiri ogenda tulaba ki mafia kati mbadde nsaba bafuutu soja Lil Pazo temumuwabudde buli womusanga nga abamanyira mwe muntagingi tujja tandikiraawo byebyo ne bagamba nti yabadde mbombo yeekolera gije amasasi nga tetwagalabye naye no Uganda mutufumbye sabo kemisera watugamba bakuba amasasi nga nowhere to be seen aha ebiwundu engalozi amasasi we gayita sigalabye naye regardless we move mama kati yabadde akoye kuzanya ogw'ensimbi n'asaba obuyambi bamuwe sente wabula kemisera mukulimba obalagala n'okubalagala saba wamaze okusamba ogw'ensimbi nga gukutuuse mu bulago n'oyagala okudda n'otulimba nga we bakubye masasi weya show us masasi weya nze namulinze nendabawo ku airport byonna be bakutte naye nga amasasi gaali galabiseeko masasi nowhere to be seen katonda wange oba amasasi yagawulira mbiro tunalowooza bamukubye amasasi omanye biro osobola oloota nga bakubye amasasi naye nga tebakubye masasi bali kusamba gwa nsimbi katusuubire tebakutudde katusuubire tebakutudde kemisera kulikayo mu kuzannya ogw'ensimbi naye toddamu tulima nti bakubye amasasi